yagambye nti teziruma njagala tumubuuzeeko ate atubuulire biki ebigenda mu maaso sobo osanyusa okulaba nze sirina kusanyuka naye bulumi bunnuma enjuki zimazeeko emirembe buli kiseera zinnuma ne zijja zinnyambala ku mutwe ne zinnyambala ku mikono wonna wonna kati zikyalina wenzisiza bulungi omusajja oyo naye alikiraba okyagasa nti omusajja oyo gwoŋŋamba yeyakola bino bino olw'emmotoka olw'emmotoka yentuusiza ku bino kakati gwe emmotoka wali otuna yaki mutu wekyaliyo ku 5,000 sente zange nga tayagala zinziriza 5,000 notaye emmotoka yabukanye tayagala zinziriza nga ye ate yakola endagaano naye obulumi mbuli akati obulumi buzze olabye agira neyeetamu abantu takyayagala n'abantu mubuuza kakati gwe wandyagadde tulabe oyo omwami wandyagadde okumufeesinga omwegayirire bw'aba asobola okunsonyiwa nemuddiza emmotoka ye nsobola okugimuddiza emmotoka n'ogifuna nja kugimuddiza nja muguliramu endala eza sente wetegese okuzinoonya tugizeewo emmotoka tujja kutunda ebyaffe maama ajja kutunda ettaka lyabwe tumuddize sente mwagezaako okumukubirako bwegayirire n'agaana yagaana busungu bwakyalina obusungu simanyi naye yagaana namugamba ajje twogerengaabantu n'agaana obeerawo otya nga zikubeerako buli kaseera bwe obulumi kuba zinnuma zinnuma nze omwami wemba mulabye muleete olirwedde tugende tugule emmotoka tugimuddize nze mbikooye lowooza kati naawe nsi ogirabye tolibiddamu mbikooye naye singa tulaba omwami ono n'agamba te siyabikkola osobola okumenyawo bino byoyogere essaawa teri mulala oyo yennyini